Nesimye nnyo nate okubanga nkyali mulamu atenda mmwe lugaba akyaba wadde obulamu kubanga lunaita olusinya nantataliza COVID-19 ali mu kutukaalakaalamu ng'anoonya ab'okunoga afaananako oli ow'ettanda nantasaasira. Omuyizi omutengu yayolekera ekizigo ng'akongozze kyebambe. Mu kanyomero kano oluganda lugagga olwaleero. Njagadde tulabe ekigambo okuniigiina. Okuniigiina okuniigiina kitegeeza omulenzi okwewaana nga yeewaana mu balenzi banne nga bwe yatolosezza Nakabege. Mbirese munde ku ŋŋunda amanyi saagala kukubawo bigambo binaatiisa bantu. Atolosezza embuzi y'omwana omuwala Nakabege. Embuzi Nakabege kitegeerekeka, sijja kwongerako. Oluganda lugagga ebigambo ebyogerwa nga makulu ga Likey.